Okay, let's first engage the RIBC. Okay, RIBC. Let me first put you off and engage the manager because you clearly have no. Let him to talk to the manager, Mr. Oh, you wanted to speak to him? Okay, maybe as manager you can first give us an update. What has happened? No, but he's off. As manager, what you just tell us what has happened At the moment. It was better when he was informed. Which coordinator was what? I think what is my name? I'm here. So you are saying? Yes, I'm here. I think what we should do, let us have that meeting. Let the manager come. We will do whatever we know what is going on. Because also they might want to buy time. Yeah, and then they say the time you paid for is out. Yeah. So let the manager come and we discuss. Tell us, whatever is happening. Yeah. Because we paid the shop. Yeah, let's just come. I think let's have a few people. So is it coming with it? How do you say? Let's have some information from the program's manager. Where is the program? Here, right. Okay. Yes, thank you very much. I got a communication from Mother Yasin that we have to book a talk show, which we did, and I had to inform my superior. When I informed him, he told me those people have been cleared by security. I did follow up, and he told me they don't need clearance from security to have a radio talk show. It's only for the venue. So when I came through, I okayed the talk show to go through, but my superior says it shouldn't go through because it's by the DPC and the RCC. So I am tired. I have the key to the studio, but I can't open it. What's your name, sir? My name is Marisha Richard. So just repeat that element. You said that your superior, the radio manager, told you what exactly? He has been told that he's not supposed to. I think security has told him that he needs clearance. From where? Either the DPC or the RCC. Has it been the order? Do people come from radio talk shows get clearance? Do you normally clear people? No. Security will. Right, thank you. Let's come. Basebo ne bannyabo abali ku eddoboozi lya Uganda mbeera bwetyo bweri tufunye obubaka nga twakatuuka wano nti radio show manager agikansolinze ku orders za DPC mu kitundu kino eky'Embaale. Radio show Basebo ne bannyabo radio show bagikansolinze ku orders za DPC w'ekitundu kino eky'Embaale. Bano bagira muwalifa jangu
mwebale nnyo abaliko tugenda kubaweereza tukyalina olugendo luwanvu nnyo olunaku olwaleero bassebo ne bannyabo. Nyongera okubajjukiza abasajja bannange batidde nnyo radio show bagikansolinze gye tubadde tulina wano ku BCU radio Embale. Nyongera okubajjukiza omwaka oguwedde twali tulina okubeerawo ne radio show wano mu kitundu kyekimu naye bagikansolinga. Actually tebagikansolinga, bajja ne bagidispersinga abasirikale ne batukuba ttiya gaasi era ne tuloopa n'omusango ogwo mu kkooti y'Embale. Naye era nga wemumanyi kkooti z'e Uganda omusango ogwo bagufutyanka ne gubulira awo. Nyongera okubajjukiza radio show eno tubadde tusasudde ssente era tuwuliddeko ku mwogezi w'ekibiina ng'agamba bannange kyekireetedde okukansolinga radio show, tukubidde DPC essimu naye ate DPC ng'abyegaana. Then ate wetuengaginga manager w'ekitundu naye agamba bannange baŋŋaanye okutegeka radio show yonna. Atulaze ne studio weeri era n'atutegeeza nti ekisumuluzo akiyina naye tasobola kubeera ng'akola ki ng'aggulawo embeera. Bannange bassebo ne bannyawo bwekyo bweri. Ye manager tugezezaako ate okumunoonya naye abadde ayiseemu buyisi, tutegedde waayise. Ssebo ne bannyabo embeera bwekyo bweri. Tamu katininyozo. Yes, nkomyewo bassebo ne bannyabo bambi tukyali wano munda mu BCU. Yes, President agenda kubeera nga ayogerako gye tuli. President agenda kubeera nga ayogerako gye tuli baganda baffe ku incident eno. Kino mbadde nalodo kiraba abasajja batidde nnyo. Just a radio show. DPC akubiddewo essimu na odaringa nti mugisazeemu. Gezaako okwegenjinga manager ayogeddemu kimu bibiri ayinza okuddamu ofuna obubaka nti ate ayiseemu abuze. Ebyo byonna ebigenda mu maaso wano. Bassebo ne bannyabo tukyali ku BCU radio. BCU radio Mbale. Twabukeereza nkokola okubeera nga tujja tubaweereza sharing atuuka ng'osharingirawo atuuka kola kimu kya kusharinga tubeere nga tubatuusaako ebigenda mu maaso. Natusonyiwamuko ka network katusumbuwamu katini. So right now we are in Bali and we booked and paid for this radio program. We informed all necessary people that we had to inform, and we followed the law because we know that the law provides that we don't have to seek any permission to have a radio interview. Unfortunately, when we reached here, we were informed that the RDC and DPC ordered that we cannot be hosted. Therefore,
they've blocked us. As the programs director has informed you, he has been blocked and he has the keys to the studio, but he cannot let us in. We cannot force our way in. But this goes further to expose how double-standarded these people are. While other leaders are having radio interviews uninterrupted, while they're having their activities uninterrupted, you see they've blocked us from a radio program that we paid for. So we'll be proceeding to meet our leaders from Bugisu sub-region at our offices. Thank you. Yeah, tuli wano Mbale, twabukinga radio program eno ne tugisasula era ne tuyita mateeka nga bwe kirina okubeera. Naye lutuuse wano ne batutegeeza nti RDC ne DPC bataddewo ebiragiro nti sirina kukkirizibwa kuyingira wano mu radio. Bwe tutuuse wano programs director n'atutegeeza nti ayina ebisumuluzo bya studio naye tasobola kugulawo kubanga basenior be babawadde ebiragiro nti tebalina tukyaza. Kyanaku nti abantu abalala abakulembeze abalala bonna bakkirizibwa okugenda ku radio ne bakola n'enkuŋŋaana zaabwe naye ffe tulemeseddwa wano. So katugenze kusenkana abakulembeze baffe ab'omu Bugisu sub-region. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Yes. Basebo ne bannyabo bwetutyo bwe tutambudde wano ku BC Radio Mbale. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alemeseddwa. Hey, lava love. Tugende mumba. Balina kye batugamba. Sawa ya kuyingira Mbaati kati. Bannange. Adamu waliwa bannange. Komyewo nate abasajja basebo ne bannyabo batidde nnyo. DPC wamu ne RDC baodarinze basobola okubeera nga baodaringa bayise mu manager w'ekitundu oba wa radio gye badde batukyazizaako ne bamugamba nedda ssebo tolina ku hostinga radio show eyo. Era programs manager atutegeezezza nti radio show bagiganye buganyi, tewali nsonga nti kyoba ki, naye radio show bagiremesezza okubeera ng'ate egenda mu maaso. Omukulembeze wuuyo His Excellency wuuyo His Excellency wuuyo Adamu bayo His Excellency kati olwotolekedde ate okubeera nga tumiitinga. His Excellency ayolekedde okubeera nga meetinga ba leaders mu Bugisu sub-region. Agenda kubeera nga ate meetinga ba leaders mu Bugisu sub-region basebo ne bannyabo. Bwe tutyo bwe tutambula mpola mpola ngenda kubeera nga mbaweereza basebo ne bannyabo buli kimu ngenda kubeera nga nkibaweereza wano basebo ne bannyabo. Nyongera okubeebaza abasharinga abalayikinga mwongere okusharinga share widely. Tulina okulabisa junta, tulina okulabisa omusajja ono buli kimu ekikolwa kyekko kye bakola. Tano tuli ku live tusaze tugende eri. Wenjogerera akatengo kanene. Wawe wano agambye akatengo kanene. Mariana agambye akatengo kanene. Okalabye Mariana abasajja batidde nnyo bano. Abasajja bano batidde nnyo.
kama sharing itamuno Sky Soldier nze nkote Sky Soldier nze nkote kwetuli okubaweereza Adamu sajja ongera kweyambula unakolusha nebika Emmoloka za tiyagasi tuzirengera emmoloka za tiyagasi bassebo ne banyabo tuzirengera ba mu kkubo tuli mu kibuga Mbale City laba love sharinga video tambuza video gwe tulina His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tusazeko Mbale City eddoboozi lya Uganda kwoli ali ku kamera nga bulijjo Musa Mulimira tugenda kubaweereza paka nta bassebo ne bannyabo tugenda kubaweereza paka His Excellency laba love eri mu kibuga iye enziruka enziga y'omukulu yeeyo gy'olengera gwe munnaffe ali ku ddoboozi lya Uganda enziga y'omukulu yeeyo abagijjukira enziga eyatolontoka campaign trail yonna emmoloka eyo nze nno mu kulaba okwange esana genda mu museum esana kubeera mu Uganda museum olwo nno nga tukutte obuyinza bassebo ne bannyabo ate era nga bwe mbashuwalinga nti essaawa yonna tugenda kuba nga tukwata obuyinza kuba ffe twawangula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu is the legitimate president of the Republic of Uganda. Laba abantu we balagala His Excellency avuzeyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo awubye ku bantu laba love mu kibuga Mbale His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu batulemesezza okutuuka bassebo ne bannyabo okubeera nga twogera His Excellency alemesedde okubeera nga ate ayogerako n'abantu b'ebugisu sharinga video kukambye sharinga video sagala kwekwasa His Excellency laba love abantu tebalaga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu balonda naye omusajja yabba akalulu kaffe bassebo ne bannyabo abantu balonda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu laba love eri mu kibuga Mbale laba omukwano abantu tebalaga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kibuga Mbale oli ku ddoboozi lya Uganda sharinga video sharinga video mwana wa mama etuuke mu State House sharinga video etuuke mu State House James agambye mulimira Musa kandabe comment kyagambye bannange bassebo ne bannyabo mwe bale kutwagala ku ddoboozi lya Uganda laba love kugambye laba omukwano abantu gwe balina eri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oluuyo oli olw'eri olulaba laba oluuyo olw'eno bannange ennyumya ekindeke kiki kyotalaba gwe musajja gwe oba mukazi gwe kikyotalaba kino kyongera okulaga ani yawangula akalulu kino kyongera okulaga who is the legitimate president of the Republic of Uganda
Ya nsubuga Muhammad yogerako eby'abantu baba. Abagamba eno Uganda tulina okugitwala. Mwami Museveni alina okumanya ne banne. Etonyeka kwake. Tugenda kwambalagana nabo twagala buwanguzi bwaffe mu mbeera yonna. Yogera ku kyaleero kye basazizza mu radio show. Kubuulire. Ndowooza bannayuganda abadde bakibuuza mu kirabyo. Nabagambye ku ssaawa emu. Mwami Museveni alina enteekateeka okuyimirizaamu Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'azze okwogerako eri eggwanga kubanga akimanyi agenda kwogera amazima atule bannayuganda amaaso ababuulire ki ekigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda. Kati bannayuganda mwesibe bbiri kwagala obuwanguzi bwaffe bano abayeekera bwe baatwala mu mbeera yonna kkiriza obagaana kagwake kagutonye tugenda kukikuba mu mbeera yonna tugenda kukikuba mu mbeera yonna kwagala buwanguzi. Polisi egezako kutwekiika. Polisi yo egezako kutwekiika. Omukulembeze wuuyo, His Excellency wuuyo. Mulimira Musa ku kamera nga bulijjo. Nze nkugambye nasalawo okubaweereza. Bannange mwebale nnyo mwenna abawagira ddoboozi lya Uganda. Mwebale nnyo abasheyalinga. Mwebale nnyo mwongere okusheyalinga. Sheyalinga vidiyo. Tambuza vidiyo nengera Kabangali etwekiise. Kabangali egezaako kutwekiika basebo ne bannyabo. Abantu tebatidde. Bannambaale tebatidde. Bannamasaba tebatidde. Bongera kuwaga. Bannamasaba tebatidde. Wanyaala. Omubaka Nyeko naye twatambudde naye. Basebo ne bannyabo. Yes, abatulaba n'abatuwuliriza live ku eddoboozi lya Uganda Facebook page. Nga bwe nabagamba katandika butandisi twagala buwanguzi bwaffe. Tuli live mu kibuga Mbale ekikulu. Amasasi gatandise okutotomoka wenjogerera wano live nga amasasi live bullets zitandise. Bannayuganda bwali kuno kankunuzeeko ekiri emabega ndowooza olengera ekiri wano. Abannayuganda batandise okubanja obuwanguzi bwabwe. Abannayuganda batandise okubanja obuwanguzi bwabwe. Bamuyise Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tambuza video eno, sharinga video, nyiga notification button. Buli munnayuganda asobole okumanya ekigenda maaso mu ggwanga lya Uganda. Nabagamba kano katandika butandisi. Wenjogera nga RDC ayimiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu okwogera ku radio station wano e Mbale. Ekibuga Mbale kikutte omuliro. Eno ye Mbale, ekibuga Mbale. Era nga ab'ebyokwerinda abali mu leeya kwoteeka ne mu uniforms emmamba kwoteeka emmundu eza buli kika ziyiriddwa okusobola okuyimiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ab'ekizinda kya People Power ne National Unity Platform okutwaliza awamu okusobola okubayimiriza ku mbeera ne ku kiki ekigenda mu maaso. Njagala nkuwa amawulire agagenda mu maaso wano mu kibuga Mbale ekikulu eky'eggwanga ly'e Mbale wano mu ggwanga lya Uganda. Gano ge mawulire agagenda mu maaso nga bannayuganda bateekawo embeera bagamba Mwami Museveni bw'aba agamba nti ye yawangula akkirize Robert Kyagulanyi Ssentamu ayogereko eri bannayuganda ababuulire ku biki ebigenda mu maaso. Bangi nnyo batambula bawaganga bawoga Bobby. Yes, bagitata. Yes, RDC mu kibuga Mbale.
ab'ebyokwerinda bafubutuka mu buli ango ab'ebyokwerinda bafubutuka mu buli ango okusobola okugugumula n'okuyimiriza abawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga wenjogerera ndowooza olaba ekigenda mu maaso. Bamuganye okuyita mu main road era nga bamuyingiza mu kyalo eno wansi. Abamanyi olugisu, abamanyi Lukama Huwakasira, Wanyala Dabi, nkunnyonnyola ekigenda Mbale nga bamaze okusalako Robert Kyagulanyi Ssentamu ab'ebyokwerinda mu ggwanga lya Uganda era nga bamuyingiza mu kyalo bamugye mu main road oba mu kibuga kya Mbale wenjogerera live ku Eddoboozi lya Uganda Facebook page, YouTube page, subscribinga sobole okuwa gagenda mu maaso. Tugoberere ne ku Twitter account yaffe era nga nayo emanyiddwa nga Eddoboozi lya Uganda. Amawulire agagenda mu maaso wano mu kibuga Mbale ekikulu. Uganda wange Robert Kyagulanyi Ssentamu bamaze omusalako ne bamuyisa wano Mbale. Bamaze okumusalako ne bamuyingiza mu kikubo eky'ettaka. Bamaze okumusalako ne bamuyingiza mu kibuga eky'ettaka. Oli live ku Eddoboozi lya Uganda, oli live ku Eddoboozi lya Uganda, oli live ku Eddoboozi lya Uganda ne President wa Uganda ow'ekkumi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mbuukayo speed glass. His Excellency Robert Kyagulanyi. His Excellency Chairperson Shilongo has also fully submitted his. Thank you very much. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze kubeera nga atuuka mu kifo kino bassebo ne bannyabo. Ekifo kino agenda kubeera nga asinkana ba leaders ba kibiina kya National Unity Platform mu Bugisu sub-region. Thank you very much. Banange mukkirize nga bagenyi baffe tebanatuula.
tugenda ku programu yaffe ey'olunaku era mukkirize nga bwe nabagambye programu yaffe tugenda kusaba bwe tumala okusaba tuyimbeyo national anthem one stanza tuyimbe lumasaba anthem bwe tumala lumasaba anthem tujja kuyungayo NUP anthem yaffe bwe tumala nja kwaniriza chairperson owa site Mbale City atuwe opening remarks ze bw'amaliriza ajja tuwa chairman Nyanzi from there on yajja okutekinga on till the end of the exercise. Mukadde kano mukkirize tutemuze chairperson Wagomba Fred from Namisindwa district ajja atuwe ssaala tweyanziza. Please mujjukire masiki zaffe tuziteekeko tugenda kusaba. Banaye katweyombeege tusabe. Katonda kitaffe omwagalwa tukwebaza olw'ekiseera kino ky'otuwadde ekirungi nga tusisinkanye wano ng'abaana ab'endeemu abaluubirirwa okubeera abakulembeze abalungi mu nsi eno. Mukama tukwebaza kubanga otuwadde obulamu obulungi era tukwebaza olw'abagenyi baffe abavudde ewala e Kampala ne bajja okubeera naffe bano e Mbale. Okusingira ddala tukwebaza olwa principal waffe President Kyagulanyi Robert okubeera naffe mu Mbale olunaku olwaleero. Mukama tukusaba programu zonna ezigenda mu maaso wano e Mbale oziwa omukisa n'obukulembeze bwonna obawa mukisa. Mukama otukulembere mu byonna paka bwe tunaamaliriza kuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Tweyanziza Wycliffe jangu obeere ng'otuyimbira national anthem yaffe. Tweyanziza. Actually, it's not with me. Bamasaba hakuyombehe bulayi when the Lumasaba anthem. Hakulibuza hona ni hani national utugenda kusoka tugenda kanika ne national anthem. Tuimba stanza Oyo God upon thee we lay our future in thy hands. United, free, for liberty, together we always stand. Lumasaba anthem. Usimewele wishisha Lumasaba. Chirimurindu biyamisaba bandu. Chirimo imwanyide uchidi masaba. Chirimo mikiru biyangisaba bandu. Usimewele uwe shirifa. Awongezi habibuni yanine. Feba masaba. Ume atwea, nepongeleshi shaloche masama. NUP anthem. Honorable Washa. People power. Our power. Our power. People power. Lutalonga rwawele kulikwara tsingubo. Kulikwara tsingubo, lutalonga rwawele, kulikwara tsingubo, kulivimba mu Ugandesha. Inguzinga yatsile, kulikwara tsingubo, kulikwara tsingubo, inguzinga yawele, kulikwara tsingubo, kulibimba mu Ugandesha. Thank you, God. Sure. Thank you very much. Kusaba, we take our seats in that respect. Thank you very much, Principal and your team from Kampala, Secretariat. Before you are several teams from Bugisu sub-region, represented from Bududa Deep up there, Namisindwa, Manafa, Bulambuli, Mbale City, Mbale District. All of them are fully represented here, but because of limiting numbers, that's why we have a small number here for purposes of SOPs. Thank you very much for coming.
At this material time, ladies and gentlemen, I want to end here and request the chairperson, Mbale City, who is the host, to come and give his remarks, and from there on, he will help us invite Chairman Nyanzi for the rest of the program. Thank you very much. NUP? Everywhere. NUP? Everywhere. Everywhere? NUP. Thank you very much. People power, our power, people power. NUP, everywhere, everywhere, NUP. In Mbale, NUP. In Kampala, NUP. In Jinja, NUP. In Uganda, NUP. Dear Principal, our Secretary General, Honorable Member of Parliament, Mr. Senyoni, our dear flag bearers, Honorable Ivan Masaba, Honorable Aisha, and my brother, Honorable Nyeko, and Honorable Councillors around. I have Councillor Abdallah here, and others. I want to salute you and also welcome you to this occasion. Once again, people power, our power, people power. I want to thank you for pressing on. Many would have been here, but given the morning environment, Principal, I want to tell you people have feared and taken off. But I want to thank those that have pressed on to this last minute. Thank you very much. I will ask you to give yourself a round of applause. It takes a focused man and woman to stay here up to this time. And I want to encourage you that we shouldn't lose hope. It's only hopeless people who cling on a snake while drowning. But people who have hope will always press on to the time when they achieve their goal. Dear Principal, we want to say you're most welcome to Bugisu Sub-Region. We are blessed having you launch the unveiling of the newly elected committees for the mobilization team. And we are blessed that it has started from Bugisu Sub-Region. Friends, let us clap for the Principal. Principal clearly knows that Mbale gave him massive support. And that's the reason he always considers us, always, number one. And he knows our support will always carry on. Principal, I want to assure you that people of Mbale love you so much, and they are not about to change their mind. Given what circumstance, they will press on until we achieve the goal. I am Madoi Yasin, the city chairperson on the mobilization committee, and I want to pledge my full time to ensure that the mobilization team does its best. We don't want to have the excuses we had last time, Principal. This time round, we are ready. We are ready. We promise you, you won't have any gap in Mbale and Bugisu Sub-Region as a whole. Principal, you've never been to our office, given your busy schedule. This is our office. This is the Mbale City office. And we are praying and requesting that with your support, we feel Mbale is a center for Eastern region. That people of Soroti, people of Busia, people of Budaka, people of Kaberebyong find this a closer place to address their issues to the national office. We are praying that we get reconsidered and have the regional office back to Mbale than Jinja Welcome. Principal, I won't speak much, but I have this other issue that I feel you need to address. We are lacking a clear channel of communication as Eastern. We are requesting that in your efforts and your wise knowledge, you help us on that. We need someone
we appreciate we have our honorable, but we are requesting that you look into it, our principal, and we have someone who we can directly reach. I don't want to be the speaker of the day. Around with us here are my colleagues who were also flag bearers, and I would like to give them an opportunity to say a word, and thereafter, Honorable Ivan, after you've spoken, you'll invite Honorable Aisha as the Chairman Nyanzi prepares to invite the next team. Thank you. I wish you a nice day. Feel at home. There is nobody who will chase us here. This is home. People power, our power, people power, our power, it's the president, Secretary General, Speaker, Spokesperson, Honorable Nyeko, Maisa Rabero Kweda, who found a Jimmy Money, Team Yembale, headed by Honorable Yasin, Mizuruna Boka, Peter Boka, Abdallah Magambo, ni mweza na besi mentioning amasino kwa district, mwebale na abukwezano. Nimbikire kwido ilio industrial division, wadendu wa northern division. Awuna ribonanso nyiwa kubanga ngeza kukugera olukisu dozo biulira. Balebe biraku mukisaguro kinakuba nti simabuwa gizi bwose gwesi mwa president wefu. Era ingolobe kwa bere ni naye mu flag bearers meeting. Alomati imbali niyesa abantu basinga kubanga bakola batene bamugana mwamanyirisina lya bukunya era ngali ano kina kumulanga mubuyi omwelena ibudude ngaji mujinji era basale kuyongere kunywera kintu kyefe muntu akageza kuba udisada era nakindi mukama amani mutukwadanga chifoda kubanga gumusango mubona bakola bintu bikalimu wano kina mukoti nenga kwaza mukoti of appeal ukuza kusinga kumuna gumusango. Era kisera kikali kyale munabonanga kubola kubimbira wano kusanya kutya imbale kwa fune chief cha member of parliament. Era mukama mama ali kubanga the Secretary General they pledged the full support at court of appeal amukimbira da sauza na kulyandwa na bali umule balabanga batamu rambe bagumu wadabe na abakotereko chindi kuchenga ndini bale beyo kina kulukwitegereza ebintu bakuganande bakubisera eyo niyo lomeko era nasimire nabi nanga mayi wesirongo yeza olomeko chigambo wanirizo mukulwana. Thank you very much. People power, Imubuya Oye, Imubuya Oye, people power, our power, people power. People power, our power, people power, people power, our power, people power. Lutalonga lwawere kulikwara zingubo, kulikwara zingubo, kulikwara zingubo. Lutalonga lwawere kulikwara zingubo, kulivimba mu Ugandesha mwanyanabi. Isi baba principal wefe, president wefe, we linambo lyefe ya Uganda. Isi Secretary General wefe, isi baba honorable, isi honorable Ivani, ni my councillor, ni wa honorable Messi Muliano. Bakulembeze bwesizana mu biti byanje byenjawulo. Imbachesa keti mulembe. Chesa kwa choti mulembe go Aisha mubongeko. Balebase ilililisa nyolita funabi lwe kubeti ndiano luna kubecha lero. Ate naba nilisa nyoliga linabi iti principal wefe anya lise kweza kukola chini kukuchalira. Balebase mukutaka kuko. Bitu byo yaba mwahambo na abimani kakuba. Nesi president wafezele kulitaka ya bugisu ye bumba saba baba kukwisa mani kuti ngane kubolere oba rugingi oba gumwika oba lirowo baba kulini nawe mulebe wange batu baloma kechange bele kutulengo maya tibana kuita nalo beti mai ngabele kufa kose kukamira mukunana mukulwanirira nupu
kuni kulwanirira zimbera za Uganda zichukeko itisemaba itimaise kefe yawe lebange isima nabi zikomiti zose zanaziliano za mobilization balevase mukawamo manida ate wenga wakufuna chief of mobilization team ngane kubo letu kawamo manida kulini structures kulina buli chitu ate mobilization team kuzazikola paka ku grassroots village so kawamo mananu manida kula kuambire wongene kubonanga kuzimba chitu chikuluno kuzimbe munayu iwolo ebajanga batene ifensi kuzimbe fensi yega mani nti next time munga kalu bukefe kada buli kawo mutunyala ezafune fensi yako bitakoda mwaulire bale bange erenga sima nabi mwanyala kweza isi mwamire yosi sana bale base ingana mukawamo mani kunyo wakulolera kubitu byefuna da ifefe fensi za kwamira kuima ano luna kumecha lero kulikulwanira kubona eti Uganda yefe zimbera za kulikubitamo kubemu zimbera zinani zindai nolwecho bigali byesikunaza kunina zikunguku ikanenga kulinikuku makubone nga mobilization chifo chabakuwe buli muntu bonengo tabani gamani kubonanga kukunga batu befe beze kujese njiri yefe ize mumoni maulile kale ni awene okay niziro muzinga ize kuga ni kababa Yasini kusima chairperson wefu embale kusima na biti mwanyala kwatambira wongene kusima imbale mwanyala abikugwa chairperson umulai era kana mwabone kusima jali kukola era kupinisa ni chairperson bandi besu kuyiginire kwaba wabuyinza kuza muzi district nanye mubenga Yasini Madoi mwaulire bale bange yaweneo mwanyala nabi mwanyala kweza mbaganisa deliberations zinda ikwe abaye zikabi. People power, our power, people power. We are not going to waste a lot of time here. Like we have always told you that we have put our systems back in line. Okay? Yes. We have our regional, our national coordinator, who is none other than Chairman Nyanzi, whom I want to invite to the platform to take over the microphone. Let's give him a round of applause. Mulembe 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 Mahua Asia. People power, people power, people power is our power. Our power is the real power. Power, people power is our power. Our power is the real power. Mr. President, sir, the leadership of the National Unity Platform and People Power, comrades of Umbale, the new National Mobilization Team. I would like to invite Sarah here, who has done a great job. I don't know why she's hiding. She's very shy. Ladies and gentlemen, my name is Nyanzi Fred Sentamu. I happen to be the National Mobilization Secretary. I feel like Mbale today must own the president. And I'm going to make a very, very humble request. There's a certain lady who told me that she wants to feel the warmth of the president. I have a president. But then Saba Bakamabang, Abankulira Muchirina, Masengula Kukatono, Chairman Mundo Yono, Alirudawa, Madoi, Atula the president, Awia Kabugumu, Ne, no Muchala, or Muchalo, no, Banyawa de Basebo. So that really, when I was moving in groups along, we own the president too much. So, Chukulu nyo, we took a number two Nungabino. About president, and they own him. This is your president. Isn't this so? Yes. This is the real power. Mundoi, Yalovimbe, Olovimba nawe.
Kadwane ba cameraman ekifaananyi kirabika kitya. Mr. President, I wish to publicly inform you that you assigned us a job to go and identify people who can become mobilizers of the people of Uganda through the national unity platform under the People Power movement that has been a very strong party and a strong movement across the country. And I'm giving you good news today that within 2 months, this work is accomplished. We have mobilizers across the country. We have been doing this work covertly and it has been successful. Now these are the fruits. Fortunately enough, our enemy was not aware. And these committees have been able to be formed. Madam Sarah here has been responsible for institution for formalizing of these committees. And I will request you to say what, Madam. People power. Our power. People power. So nice to be in Mbale. You're welcome, Mr. President. You're welcome, Secretary General, and all those here. Mbale, you're awesome. I'm so grateful for this vision. We've worked together for the last 2 weeks, and you've done a wonderful job. Chairman Namisindwa, Chairman Mulambuli, Chairman Mbale District, Chairman Mbale City, Chairman Manafa, everywhere. You've been so good. Thank you for making our work easy, and thank you for loving the party and loving change. Thank you. And comrades, I will be shortly holding this microphone. I will be giving chance to you people to take on this function, you yourselves. I will also thank the leadership of the party for your prudence, braveness, and the wisdom that you decided about forming the mobilization teams. Right now, I think it's high time we read the names of those people who decided to mobilize Mbale, Bugisu Saburajo. I read the chairman. When I read the chairman come here and read your own people. They come here, you say a few words, then we go to another district. I will start with Mr. Wabukala Paul. Where is Mr. Wabukala? It is Wabukala. Wabukala Paul is the chairman. Mr. President, Secretary General, mwongezi waffe ow'ekibiina, MPs, councillors, bakyamaani w'essizzana tumwamire mu districts za njawulo, Kamende Nandwa Abdulatif Wambuga, senior chairman Mbale district, ndowooza nga niimire mu Mbale district, Mbale district senior Sale Nyemwesi mwezi lea nawo kwawula Mbale City, nawula Manafa, nawula Namisindwa, nawula Bududa, mwesizzana mwama mu Mbale City. Lwe bubude inabakyesako nti mwenaayo b'amasaba, mwenaayo mwesizzana, mwanyala kweza era mwanyala kweza, mwanyala kuleka byosizzana mweza kumukolo gwe b'amasaba kufanikana gutya. Inaira kusima esi bakyamaani mwesizzana Babugisu region osizzana esi muli b'amasaba kiina ke mulimu maani
People power. Our power. Mama Saba power. People power. Our power. NUP. Kagende. Era tubatwala bagenda. On behalf of CJHZ, Kena ira ude nabi, Kena ge komiti yange kwa mamba districts, semene Abdulatif Wamboga, Gachamani, na ira kulanga professional mobilizer of Mbale district, Hassan Nangoye, where you are most welcome. People power! Our power! Ina ira kulanga women mobilizer as well as a deputy speaker of Mbale district on the ticket of National Unity Platform. Nane Azani, Esther, where you are most welcome. Madam Esther. Kuchifoche babuka, inaira kulanga Julius, where you are. Informal sectors, abategera byekwe byaba bategese babulijo naira kulanga Bosco naniyo okulembere mu Mbale district. Wadenga wimahulu lubakusera nenga wikiwera oyirako kafune bosiza. Institutions kuni teacher accuracy. Then PWs kuni Mafabi Moses. Elderly Zay Magombe. Sorry for Zay Magombe. Wetland Matovu Alex. Culture, art and entertainment. Umuntu yenyene oama kuimba kumwenya muri masaba ngera mu masaba mwene nyono ochusa kumwenya kwefe go freedom fighters muri masaba is none other than where she Sam members on the mobilizing committee. Nazeba Umar, Bakar, Charis, Paul, Kenneth, Arona Faith, Mr. President, hii ni committee yes bano ndani nayo mu Mbale district kubanga mobilizing for National Unity Platform as well as people power. People power, our power, people power. NUP, everywhere. NUP. Baba nyono barebe abimirire Mbale district ngabakulembera ninase chairman wawe wa Mbale district. Okay. Nobude tetulina bintu bingi kakuli ni bude bugali
Nabalomba ba organizing committee mumpeyo dakika zitatu denga na nombako jecho press nombako. Okay, Mr. President, this is a team in Mbale district, but this team is facing some challenges, which are few, which I'm going to mention, and I'm going to be brief. So, Mr. Chairman, Go ahead. Okay, it is okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Comrades, you agree that we're short of time. What we are going to do, I'm going to call Chairman Wafema Madoi Yasin. Ajja tusomere ba chairman bajje wano ayitene mu mannya agali mu mpapula wano ku speed kubanga obusajja busazireeko mukitegeera twagala kulemesa mukolo gwaffe. So Mr. Chairman, sir, come and read us the names of the chairman respectively. People power, our power. Friends, we shall bear with the situation, and that's how we're gonna work until we achieve. I myself, Madoi Yasin, the chairperson, mobilization team, Mbale City. I'm already here. I will call the chairperson. Mbale district has finished. You will not come back. Chairperson Manafa, where are you? Chairperson Manafa, Honorable Mulianyuma Anton. Please let's give him a clap as he comes. Chairperson Sirongo District, Mr. Wevisa Jafari, where are you? You're welcome. Chairperson Bulamboli District, Mr. Wanyoro Dels, where are you? Chairperson Namisindwa, Mr. Wabomba Fred. And Chairperson Bududa, Mr. Makui Charles. People power. Our power. Our power. People power. Friends, those are the chairpersons of the 7 districts that make up the sub-region. I want to raise the other members of the committee. In the interest of time, we shall not call you here. But once I mention your district, you stand up and wave to the principal so that we save time. So I want to invite the members of the committee of Manafa District. Please, Manafa District, stand up. Our principal star, that is the team that we have built up in Manafa District, and it is determined to work and achieve. I want to raise the team from Sirongo District. Wherever you are, please just stand up and go to the principal. That is our team from Sirongo. Very focused men. Sirongo, oye! Sirongo 2. Mwebalinyo. I want to raise the team from Bulambuli. People power. Our power. People power. Bulambuli Moto. Principal, that is the team from Bulambuli. I want to raise the team from Namisindwa. People power. Our power. Our power. People power. Those that haven't heard, our brother is saying, please, whenever you pray, don't forget our Honorable Wameli Anton. He's not well, we all know. Let me raise the team from Bududa District. Bududa. Our power. Bududa, thanks for coming. Principal, that's the team from Bududa. And all the team you see here is ready to work. They will work. I don't want to forget my team. Friends from Mbale, please stand up. Mbale City. That is the team that is ready to work hand in hand with me to see that the dictator is taken and he doesn't look behind. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. In Mbale. Please take your seats. Principal, we don't want to waste a lot of time. The team you see is ready to work with you and see that we achieve the goal of liberating Ugandans. Friends, I don't want to waste a lot of time.
I have been informed that we have our friends from the institutions, UCU and IU, wherever you are. Where are you? UCU. Principal, these are the people who have been elected in the institutions. And I would look a cheat if I don't allow them to air out their voice and say a hi to you. Please, just 5 seconds. People power. Our power. People power. Thank you very much, my chairperson, this time, for this subreader, for this opportunity. And I'm saying, Lulu Samba means, because President has to be a me also. President, we are happy to be with you here in Bali. My name is Ben Chigai, and currently I'm the new president of UCU Bali University College. The journey has just started, and we keep moving on. It's still hard for us, but we are here. I'm happy that you came to Bali, but the matter is on. We as the young generation, we can't stop. You've given us the pace. You've laid the pace to us, and we can't stop. Thank you very much. People power. Our power. Our power. People power. You can forgive a child who is scared of light. You can forgive a child who is scared of light and darkness, but you cannot forgive an adult who is scared of light. Principal, I want to assure you that you brought the light, and you are not going to seize it. My name is Magom Ivan Mafabi, the President, Law Student Society at IU campus. It has just started. Thank you. In the interest of time, let these brothers just introduce themselves. Thank you very much. My name is Kusima Daniel Mafabi from Uganda Christian University, Bale campus. Thank you very much. My name is Anawa Henry from UC Uganda Christian University, Bale campus. Thank you very much. Please take your seats. And please remember that we are just starting. Tell them. Thank you. Friends, I don't want to waste a lot of time. Principal, with us here, we managed to take one position on the councillor level, and we don't take that for granted. Given the situation we're working in, we managed to win one, and we have another by-election in 2 weeks' time, and we are working tirelessly to show them that then we have come back. I want to welcome our honorable councillor, who is also on the committee as the deputy speaker in Mbale City. Honorable Magambo, please come and greet our friends and also greet the principal. Thank you very much. People power. Our power. Our power. People power. Our principal, Honorable Senyonyi, whom I refer to as Mr. Google, Honorable Nyeko, our General Secretary, the flag bearers, and our distinguished supporters of GNUP. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abezikiriza endala Mukama yeebazibwe. Amanya n'eddoboozi nze Magambo Abdallah. I'm the Deputy Speaker Mbale City. The principal, allow me to forward to you 3 concerns. One, one is about we have our fellow boys, our fellow supporters who are rotting in jail. Kwenye abantu befu bese bawamba mu biseera bye campaign. No kunibuzi as Mbale kunibuzibu, we don't have any legal team that is following up upon the boys who are rotting in jail. The boys have now spent over 6 months in jail, and each time we try to reach the center, we have gotten a zigzag communication. And this is appeal to the NUP fraternity that our boys are rotting in jail. There are over 20 NUP supporters who were illegally apprehended and they are rotting in jail. The second one is, this goes to the principle that we have gotten around 50 plus honorary members of parliament who belong to NUP. Kindly request our members of parliament to at least not allow the bail bill. This comes to attention
Honorable Senyonyi, Honorable Nyeko, kindly, let's start with the 50 plus. Let's not allow the bail bill and the land bill as well as it is coming before the parliament. And the border bill, thank you very much, Chairman Nyanzi, and the border bill. As Mbale, we are really humbled having our principal here and the Nup fraternity, but we need to bridge the gap. There's been a lot of a gap. The gap has been too much. But if just put together, Mama Saba, what together said about to Beth, Baba, just chicken, Baba Wamba, Bali Maru. Check Abby, buy Taliteka, Litega Liti, Ngambere, Ngomo Tubamo Ambire, Ngambera College, Jim Sango, capital fence. I told Mutaka China, Kafugisoku, Kumidi, Dada, police. Kajia Kukura Makuti, members of parliament, Valley, Makafugisa Liteka, Alba, Tada, Nidia Boda, Nigamataka Gandhi, Gali Maso. That was basically my part of my highlights. But at least we had a lot. We still need such engagement with the NUP. Please, this is the appeal. Please pull us closer, because they say Kampala is only for NUP. Even us, Mbale, Bugisu at large, we are also for NUP. I personally, I'm the only councillor at the city among the 17 councillors. It is okay. It's the positive that we don't have. At least we have one, but we opted to have more. But thank you very much to all my supporters in NUP, because I'm in the city because of the NUP. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Magambo. Dear Principal, we are proud that we have someone there who is also representing us the other side. Friends, I don't want to waste a lot of time. Let me relieve my friends here to take their seats. We really would have loved to hear you talk, but in the interest of time, we shall have these times and talk well. Thank you very much. I don't want to waste a lot of time, but as I hand over my microphone to Chairman Nyanzi to invite the next speaker, please don't run away from Bali. Come again. This is home. Don't forget us. God bless you. Feel at home. And that's why we have started in Mbale. We respect you so much for the support you gave the national platform and our President Robert Kyagulanyi. Thank you very much. The chairman, please, we are very sorry we couldn't give you time to talk, but we shall keep on interacting, and please, we shall even invite you to the secretariat so that we can sort out some of these issues, and as far as mobilization is concerned. Now, gentlemen, let me take this opportunity to invite the Secretary General David Lowes Luongoya, who will later on call the President to address us. Thank you very much. People power, our power. People power. Thank you so much, comrades, for being here. This is not my day to speak, but to thank you, comrades, for being around. My name is David Lewis Luongoya. I'm the Secretary General of NUP. I want to thank all of you, but I want to also use this opportunity, especially for the benefit of the press, to talk about what is going on here. As you all know, many of our people have not been allowed to enter. You had them being chased by tear gas and all that. And this event was supposed to happen at 2 p.m. But as you know, when we came, the initial plan was to be on the radio station, where we were informed that there were orders for us not to appear. And of course, we decided to use the rubber dub style to make sure that at least we do what? We come and speak to you. Otherwise, we know that the event was supposed to be 2 p.m. and many other people were still on their way. But this, especially for the benefit of the press, as Chairman Nyanzi mentioned, for a very long time, several months, we've been doing clandestine work silently, establishing our mobilization structures across the country. And these are just part of them. Even here in Bugisu, there are many more who should be here. Because the reason why we do these things silently is because we know if the regime gets to know, they will either stop or try to plant their own people in these structures. But we are grateful that you people, men and women of valor, have been selected for this role, which is a very, very important role moving forward. You will see other things that will keep coming up.
But I don't want to dwell on that so much, but to thank you so much for coming. We'll have a few, my comrades, Honorable Senyon and Honorable Nyeko will say a word. Then we'll get here from the President. We'll have a group photo, and then we'll proceed to the next program. So may I invite Honorable Nyeko to say something, 2 minutes, and then Honorable Joel, and then finally the President. NUP! Everywhere! NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! Fire! NUP! People power! Our power! Our power! People power! President omulonde ow'abantu, omukulembeze, abakulembeze ab'ekibiina, abakulembeze ab'ekitundu kino, abawagizi abo be bakubye emiggo n'abasigalidde ku gate. Kambabuuze mu nnamusa yaffe, people power, our power, people power. Eggwanga lyonna nga tuli mu kiseera eky'okwetegeka okulaba nti tumaliriza ekyo kye twatandika, okulaba nti abasajja abasalawo ne baguma ne bagamba ffe tugumire embalu, awo tulyoke tufuuka abaki mwe muli basajja. Togolaba mwalonda pulezidenti waffe ne muwa akalulu mu bungi, weewaawo kubanga muli basajja tubayinamu essuubi lingi nnyo, kubanga eggwanga lyonna tuli mu kweteekateeka. Kati ekyo kikuwa omusaalaba gwe weetisse ekiseera kino. Mu kiseera kino kye tulimu mu disitulikiti gye bakuwadde okulaba nti omobilizinga nate ng'essaawa etuuse, kino nakyo tukigguse kubanga tugenda kiggusa. Nzize kubabbirako ng'owa Makindye East, naye ate nzize kubabbirako nga muganda wammwe ow'ettololo wano, nze Nyeko nsibuka wano Ttololo mu East, nti ekiseera kino kye tulimu kya kumobilizinga buli omu obutaggwaamu maanyi akalulu ke mwakwata ne muwaayo ku lw'enkyukakyuka okulaba nti eggwanga eryammwe libeerako obulungi. So mbaleetedde okulamusa okuva abavubuka ab'omu Kampala, ab'omu East n'ebyo ebitundu byonna gye tukola ki, bonna bali naffe ku koze eno gye tuliko. People power, our power, our power, people power. NUP, everywhere, NUP. N'olwo mukisa ogwo munzikirize nate mpite omwogezi w'ekibiina nate ssentebe w'akakiiko akakosase Honorable Joel Senyonyi. Thank you, thank you. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Mulembe. Abagisu muliyo. Abamasaba muliyo. Mwanyala kweza. Wabinyaire. Nzija mwendi mpola kwa president asingako naye nja mukwata. I am very delighted to be here. I want to appreciate all our leaders in Mbale and in the East generally, those here and those not here. Thank you. Thank you for all the work that you're doing, where there are no cameras, where the rest of us are not, quietly. You're connecting with the people, you're building the structures. That's very important. We want to appreciate you. I also want to appreciate Chairman Nyanzi and team. I see the Honorable Farida Nabatanzi. They're helping us to do mobilization structures in various parts of the country, Sarah and several others. We want to say thank you. As a party, we operate through people. It is people like yourselves and others that have made this party. Honorable Chagulanya, President, keeps saying it that he would not be what he is today if it were not for you. And so we hold him in very high esteem, but he also holds you in very high esteem.
I want to quote something by a gentleman called Frantz Fanon. He said a long time ago that every generation must discover its mission and either fulfill it or betray it. My generation, your generation, has got to discover our mission. And our mission is to see that leadership change happens in this country and that it gets to happen peacefully. It has never happened in the history of our country. Right from changing from the Wazungu, the colonial masters, it was bloodshed, it was fighting, and when we thought that our fellow blacks, our fellow Ugandans had taken over, things would be okay, alas, they became worse. Mr. Museveni and team came in 1986, promising heaven on earth. Things have gotten worse. So your mission, my mission, is to see that leadership change happens in this country peacefully, and that change of leadership gets to benefit Ugandans. That ultimately we get to see better healthcare. That when your children are taken to hospital, they find medicine, they find a doctor to attend to them. That there gets to be better education. The UPE we have now is quantity education as opposed to quality education. The leadership change, mic check, are we right? The leadership change that we want to see should see that our economy gets better. Many of the young people that you lead are unemployed. That has a connection to leadership. So let us strive to make sure there gets to be change. And for those of us who are occupying leadership positions currently, wherever you are, there's no position that is too small. If you're a councillor, you're very powerful. Even if you are not announced winner, but you are especially an NUP flag bearer, you're very powerful. And you are a leader. And it's important that you begin to believe in yourselves. So rally the people to work towards that change that we want to see. We had a challenge, as you discovered this morning. We're meant to be on radio, but there are some people in this country who think they're very powerful. There is an RDC, the RDC of this place. The one Washaki Hamid. Washaki, who do you think you are? Who does Washaki think he is? Washaki, kino kanjogere mu Luganda because Washaki muwulira nnyo nga ayogera Oluzungu talumanyi talutegeera. Eno message kubanga bwe nayogera Oluzungu RDC wa wano Washaki tajja tutegeera. Bino kambyogere mu Luganda Washaki abiwulire. RDC Washaki olina okumanyawo okoma ssebo. Neba RDC banna abali mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Wakati RDC agamba atya nti tulina kusooka kumwebuuzaako okugenda okwogera ku radio. Wabijjawo ebyo Washaki? Ago amateeka Washaki yasoma ki? Wakati nze ndi munnamateeka simanyi tteeka nalimu. Simanyiyo tteeka nalimu erigamba nti okugenda ku radio nti pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu okugenda ku radio alina kusooka kugenda kwebuuza ku RDC Washaki. Bivaawo ebyo Washaki obijjawa? Washaki eno gitwale nga warning. Ne ba RDC banno abalowooza nti muli bakitalo nnyo. Omanyi tulina ba RDC mu ggwanga lino bagenda ne bamuwa obwa RDC n'awulira nti wakabi ne bamuwa ekimotoka bino ebimotoka ebikadde BDMC ne bamuwa n'owa LDU okumukuuma n'awulira nti wakabi nnyo. Twalabalaba dda ababasinga nako bamala ne bayiika. So RDC Washaki olina okumanyawo okoma. Kuba twalaba abanene bakayihura kayihura yaddawo bannange. Amama Mbabazi gwe bayitanga super minister yaddawa. N'abalala bayitirivu mumanyi omusajja gwe bayitanga Gilbert Bukenya professor yali vice president. Ow'ekitalo ennyo yaddawa. Twali tulina vice president ng'ava eno mu Eastern Uganda Busoga. Specioza Wandira Kazibwe yaddawa. So abasinkana RDC w'ekitundu kino mumulabule nti yeebereremu. Wakati olaba oli RDC akafo munnange akatono kuba aba RDC kafo katono naye kati n'alowooza nti ye wakabi nnyo nti ayagala alage mwayo Museveni nti olaba nze nkuzoganyiriza Bobi Wine. Sebo RDC tulabye abaalinga gwe kakati tebakyali nawo. Eno warning
Soka mumujikira RDC Eric Sakwa. Mwamulire byamubaako. Naye yali awulira nti wa kitalo nnyo. Ng'alowooza Museveni kamala byonna. Naye eventually ne mwaye Museveni yali taliiwo okumutaasa. N'olwekyo Washaki wegendereze. Mulembe. Fenga NUP tugondera amateeka. Era buli kye tukola kyonna tutambulira ku mateeka. Munaine bwe tugamba nti Mwai Museveni twagala okumugyamu eyo entebe gye yekyangiramu. Tuli mu mateeka nga twogera ekyo era tugenda kikola. Ate ffe ekyenjawulo ekiriwo nti Museveni entebe gye yekyangiramu tugenda gimugyamu nga tutambulira ku mateeka. Kituliko tetugenda kubeera nga ye. Mujjukira ye bwe yakola yakwata emmundu n'agenda mu nsiko n'atta abantu bw'atyo bwe yatwala obuyinza. Ffe tuli banjawulo tuli bayigirize, tuli babuufu, tuli balongoosemu, tuli basengejjemu. Era eyo entebe tugenda gimugyamu mu mirembe nga tuyita mu mateeka. Kigenda kubeerawo eggwanga lyaffe litambule nga ligenda maaso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kantwala akakisa kano nga mpita Presidenti gwe mwalonda, gwe mwayiira obululu. Eno mu isi yayola n'ayola swi. Of course Mwai Museveni olw'obutiitiizi bwe n'agezaako bikwatakwatamu naye tebinaggwa. Tukomyewo mu East tukakase abantu b'omu East ab'Embaale abawayoka ababugisu kye baagamba wali kulonda. Sebo ow'ekitiibwa ennyo President kusaba oyogere eri abantu bo. Banange mwetulire. Abasaba mwenayo. Mulembe. Bamayi, bapapa. Bamasaba mwese manyala n'abikwisa. Banange nsanyuse nnyo okubeera wano oba njogere Luzungu oba Luganda. Bimixinge. Nja kubimixinga. Nsanyuse nnyo okuba nti nsobodde okutuuka wano okubalaba bannange. It has been very, very hard to reach you. And we thank God that we are here. Ekkubo lyonna abadde bataddemu emisanvu, poliisi ejjudde buli wamu, si kutuwa security ne kukyankalanya. Naye nsanyuse titutuuse wano. Mukulike eyo nnyo mu kulonda, tekwali kulonda lwali lutalo. Banaffe bangi baabata, banaffe bangi baabasiba. Naye twebaza Katonda tituli wano ate tetunaba kupowa. Okusooka njagala ntuuse okulamusa kwa Deputy President Honorable Nambeshe. Tetuli naye leero naye abatumidde muzeeyi we mulwadde, so yatusabye tumukiikirire kubanga ali mu kulabirira muzeeyi. Agambye abaagala nnyo era n'antuma mbalamuseeko. Banange mwebale kutwagala, mwebale kutuwelkaminga. Wadde ba introduce nga Kyagulanyi Ssentamu ne bwe mbeera eno Masaabalandi yenze mu Buuya.
njagala n'okutuusa okulamusa kwa muganda waffe lawyer waffe nga yakamala n'okuwangula award ya human rights legal involvement gwe bayita Council Anthony Wameri. Council Wameri mulwadde naye ali mu America bagezako mujjanjaba. Timu yaffe ya America eri naye nayogedde naye yesterday nga mpa amaanyi era ngakkiriza nti Katonda agenda kumuyamba awone akomewo ate tulwanyise dictator paka we tumujjako. Mwena mukitegedde mwade mukimanyi nti twabadde tulina okubeera ku radio naye twatuse ku radio this morning ne batutegeeza nti RDC ne DPC bataddewo order nti Kyagulanyi ne banne aba NUP aba People Power tebalina kujja ku radio wano kwogera. Kiri fane tewali tteeka n'erimu ligaana muntu kugenda ku radio. Naye okusingira ddala tewali tteeka ligaana president kugenda kwogera n'abantu. Naye ng'abantu bonna abakulembeze emitendera egy'enjawulo mu ttiimu ez'enjawulo bagenda maaso okusenkana abantu n'okwogera nabo, ffe batulemeseza okwogera ku radio n'okujja wano tuze naalo. Era muwulidde ettiyagaasi gwe bakubye bakulembeze bannaffe bangi ne babagoba, abalala babalemeseza okutuuka kuba poliisi n'amagye byetoolodde everywhere. Ne twabagamba nti ffe kubanga tumanyi nti amateeka gali ku sayidi yaffe n'abantu bali ku sayidi yaffe ne Katonda ali ku sayidi yaffe, tetugenda kupowa. Njagala okubeebaza olwa confidence kuba manyi atalina lo tasobola kubeera wano. Era Honorable Nyeko akyogeddeko ti abantu b'Embale, abantu b'Amasabalandi, abantu ba Eastern Uganda kuba naye wa Eastern Uganda muli bakabinyo banange mwekubireko mukati. Manyi kyokufaananako nga mu bitundu by'eggwanga ebirala bannaffe bangi bakwatibwa wano, bangi bali mu makomera nga tebalina musango wano Embale, okufaananako n'ebitundu ebirala. E Kampala waliyo bannaffe ba Oliver, ba Machete n'abalala bali mu komera, tewali musango kuba bamusanze ayambadde t-shirt ya red, bamusanze ayina ID ya National Unity Platform ne bamukwata ne bamusiba. Ne wano tulina baganda baffe ba Osman Rashid bamusiba, Umaru bamusiba, wabula James bamusiba, Mutyaba gwe bayita musomesa bamusiba, n'abalala mulaba amanya sigalina off-head Kato n'abalala babasiba. Naye bajja kuvaayo kubanga tebalina musango. Tetwasooka okusalawo tetugenda kukyakomera kuba Mandela bamusiba for 27 years naye yavaayo n'awangula. So bannange njagala obazaamu amaanyi nti bino byonna bye bakola zino signs nti Bosco ne banne bagenda. Badictator bonna basooka kukola bino naye bamala ne bakola ki? Bagenda. Nziramu bakulisaayo mu kulonda baganda bange. Nkakasa mwenna temulabangako abakulu n'abato temulabangako kulonda nga kutuvuddemu. Nga presidential candidate acampaigninga ayambadde bulletproof. Nga abantu babakwata babatta just nga poliisi omulimu gwayo n'amagye si kuuma abantu n'ebintu byabwe wabula kubonyaabonya abantu nakutta abantu. So Museveni ayinza okulowooza nti twapowa, naye bulijjo bw'ofiirwa omuntu wo ogenda n'okungubaga oba n'omwoninga n'omala n'okumawo ate ng'onyize nnyo. Twaba mu kulonda ebiseera ebisinga tubadde tujjanjaba bannaffe
bangi babatemako amagulu, bangi babatta, naye abalala bali mu malwaliro paka kati. So tubadde tujjanjaba bannaffe nga tumoninga ne bannaffe batta, naye nga bwe twabasuubiza nti tujja kukomawo era tukomyewo. Kati bwe mukitwale nti eno paati 2. Emyaka gyaffe gitulaga nti emibiri gyaffe kikyali strong. Bosco tasobola kudduka naffe emisindi n'amalaza. So mwenna abakulembeze bannange njagala bataskinga. 1, njagala manye nti ffe twawangula. Era nze siri wano nga president wa NUP naye ndi wano nga president wa Uganda. Museveni yakozesa amagye namundu okwesiba ku bantu, naye ngera tugenda kusala amagezi gonna tulabe nga tumujjako. Ekyo nkibasuubiza, mugenda kukirabako in your lifetime. Kubanga Uganda gye tulimu ne bw'otula ewaka era bakulumba ne bakutirayo. Ate n'abo bennyini abamuyamba okubonyaabonya abantu naye nabo abamala n'abatta. Mu Uganda tewali ali safe. Tewali ali safe. Muze mbalaba n'abalowooza nti bakumibwa mundu. Mundu zennyini ze zikoze eki? So nga bwe mbagambye tewali maanyi gasinga ga Katonda. Ate byawandiikibwa bigamba eddoboozi ly'abantu ly'eddoboozi lya Katonda. Eddoboozi lyammwe eryayogera era ekyo Katonda agenda tuyamba atukulembere paka we tukituusa insha Allah. Njagala bannange okubajjukiza kati tulina just the leaders. Njagala obajjukiza muli bakulembeze zize nkibagamba nti every one of you has the capacity to be like Kyagulanyi or even more. That is my duty. To bring out the best in you because you have it in you. Temwetiririra. Wabomba. Temwetiririra. People power. Power. People power. Every single Jew. Temutya. Tulina omulimu njagala okubatasikinga mugende mu connecting ne bannaffe nga mubabuulira mazima gokka. Because the truth is the truth. Mu connecting n'abantu baffe abantu ba bulijjo. Because the common people are the ones that are going to remove the dictator. Do not be the usual politicians. Reflect the voices of the people. Abantu kyeboogera kyekyo ekituufu. Manyi nti Museveni akozesa ebintu bibiri. Akozesa emmundu n'akozesa n'enguzi. Era nga bwe muze mulaba bannaffe bangi abamu babatiisatiisa ne baga kati nze tuvuddemu ntidde. Ate abalala ne babawa ssente ne batunda emyoyo gyabwe. Naye tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda kuwa mu ddwaliro wabeereyo eddagala. Tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda kuwa enguudo zitereere. Tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda kuwa ebbeeyi y'ebirime erinye. Tubonyebonye for 35 years and counting. Njagala mumanye titusobola okubikyusa ebyo in our lifetime. Tewaliyo bantu balala betulinda yeffe kennyini yemmwe kennyini basebo ne banyabo. So let's do what we must do and let us do it now. Njagala basindika mu bitundu byammwe mugende mu connecting n'abantu ammwe abasobodde okutuuka wano n'abo abatulaba ku social media ne bitundu ebyenjawulo. This is what we must do. We must free ourselves by any means necessary. Fe tetulinga Museveni, tetuli violent, tetuli batemu. Museveni yajjanga terrorist. Paka kati akyalina oku answering emisango gy'abantu be batta eruweero ne walala. We don't believe in killing.
katuli mu November ne mujukira November 18 ne 19 batemula bana Uganda omuli abakyala n'abaana abato more than 150 wadde yagamba nti battako 54 abantu abo tugenda maaso n'okubajjukira naye okubajjukira obujjukizi tekimala. Those people died fighting for freedom. The only way we can pay them is to make sure that what they died for is accomplished. Nze buli wembeera eyo nga ningagezaako okuddawo okugwamu amaanyi nenzijukira abantu bameka abatiddwa olw'omulamwa guno, nenzijukira abaana ababodaboda tebalina ssente naye ekitono kyalina 15 mutwalo n'aziteekamu naye n'alaga obuwagizi si bwa Kyagulanyi naye bwa Uganda empya ffenna gye twagala, where we are all going to be equal, no matter your tribe, no matter your religion, no matter your gender. That is the Uganda that we want. This we have written in our manifesto. We have written in very many documents. Njagala okubasaba mumanye people power kikyetegeeza mmwe ng'abakulembeze. Mugende munnyonnyola abantu. Ebiseera bingi nnyo nsanga abantu ng'ate be babinnyonnyola kubanga abantu bakimanyi. So you as the leaders be the representation of what we believe in. I can guarantee you tugenda kudamu tusitula abantu baffe ono Museveni tugenda mujjako oba ayagala oba tayagala. Bakulembeze baffe bangi mumanyi babasibye Honorable Sejirinya, Honorable Alan Sewanyana, kati abwe mumanyi kubanga ba MPs. Naye n'abalala bangi nnyo bali mukomera without a crime. I'm very glad I'm seeing young men and women from universities standing up to be counted. And Honorable Senyonyi said it. You, your generation, has a duty because you cannot pretend that you don't know your mission. Your mission is to live free with dignity as a full human beings in the lands of your fathers, the lands of your grandfathers. This is your country where you must not be like a second-class citizen. So it is your duty, the students, the workers, the unemployed, all people, young and old, male and female, rich and poor. This is our duty. We cannot give up. We must get our freedom or die trying to get our freedom. So while I send you off to do the work, the noble work, ladies and gentlemen, remember our values. Number one is discipline. We are disciplined people. We are not like them, abusing our police uniform, abusing our military uniform. We are disciplined people. Two, we are reliable. Be a reliable person where you are. Let us include everybody over mulema, over siwa dini, over siwa tribe, over muchala. Let us include everybody because we must be inclusive. Let us be patriotic. And most importantly, nadala mwe abali before ebyo bukulembeze abalondebwa, let us give service to our people, ladies and gentlemen. Ntera nnyo okwagala okwogera nga ndi kumpi n'abantu. Sitera kwagalawo nnyo no distance ne lwakuba tulina bannamawulire. So after here era njagala kujja nange bankubeyo kafaananyi nammwe nga tuteera. Naye nga maliriza baganda bange njagala obajjukiza naddala abo abalinga abagwamu amaanyi nti okujjako dictator teba event emu ebeera process. Okujjako dictator si misinde just sprint into 100 meters wali paka wali. No, eno marathon. Abasudani baabonabona ne dictator paka bamujjako. Ne mawanga malala mangi. So don't give up. Every step we take, let us celebrate it. Let us not celebrate only when we reach. Let us celebrate along the way. Now everybody has eyes open. And that is why they fear us. That's why they block us from going to radio and TV stations.
Tetuvuma muntu yenna, tetulimba. We say the truth, but the truth is too strong for Museveni to contain. That is why they don't allow us to speak on radio stations. So use all methods. Bwembera mubala, bwembera mukusamba mpira, bwembera ku social media. Make sure you move this good news, because this is the good news of our generation. Move this news, represent it, stand it, and act like it. So ngamaliza banange, ni aware. Ani asaba kapera. Yeah, chairperson wa mobilization yantegezeza the office ya feno emaze banga nga bagigadde olw'obuzibu obumu kutiisibwa n'ebirala. Njagala okulangirira nti office ya feno tugenda gigula olwaleero. Tebalina kye babagamba. Era chairman, this office should be open. Njagala kuva waggulu bannange nga mbazaamu amaanyi. Nga mbajjukiza nti everyone that you see, bw'abanga ebigambo byayogera n'ebikolwa byakola nga biyamba okuggyako dictator Museveni, oyo comrade, oyo munnammwe mumuwagire. Bw'abanga ebigambo byayogera n'ebikolwa byakola nga biyamba okuggyako dictator, oba wa party ki oba wawa, naye ng'ebigambo byayogera n'ebikolwa byakola nga byakuggyako dictator, so si kutu slowing down, oyo mumuwagire. Naye omuntu yenna bw'abanga ebigambo byayogera n'ebikola n'okusingira ddala ebikolwa bye nga byakutusala speed, nga byakutuuza amabega, oyo mulabe wa struggle. Mumwewale era mu treating as such. Mwebale nnyo bannange kumpuliriza, mwebale kujja mu buzibu buno, mwebale kugumira kutiisibwa poliisi ne mbeerawo wano. Mukama abampeera omukisa, temupowa, tulina okuwangula. So bansabye kyeya nti tulinawo ne bapafoma wano. Kyova olaba kane bwesibawo kapera kubanga tulinawo. People power! Our power! People power! People power! Our power! People power! Twali mu mbale yaffe batuzanga tweyagalira kuno ne bajja ebakusalako ajja n'amagatu gaabwe n'obuzaddi bwali buyulise ku mugongo etubasembeza bafiira abazeeyi baffe etubeeseka ne tubakweka mu nsozi etubafiirira balandira omwone waffe bali bakaka be bamalawo ente zaffe. Mr. President, omukulu Master Ceremony yawo taking over otwekijjula ekiddako. Banne mwebale nnyo people power! Gadulirira. Tuyanzeke, Chairman Nyanzi, Principal, ne delegation yonna gy'otambudde nayo. Tulina obugenyi bwe tuorganize oba Principal. Masabala toyinza genda mu buya nga tolidde ku maleewa. Amaleewa we gali ettiimu eri mu kuorganizinga mu Kyanguye. Mukkirize waliwo omusajja wano bamuyita Tommy Teacher. Luli yalukyusa ate n'alukuba mu lugizu. Abantu message bagifune. Kkiriza abeere nga tubayo akayimba kamu. Tweyanziza. Yo, bampita Tommy Teacher the Honorable. Eyo Honorable lye balyongerako kuba ne simbawoko oba MP wano flaga level. Naye flaga munange Masaba Ivan n'agitwala. Ne baagala nnyo okungula nti leka tukutwale mu fate endala ne ngamba wa leka tuwagire. So level katono level olwo luyimba situka tutambule nalukyusa mu lugisu Mr. President. Naye nkukakasa saakyusa muwadde kagambo kamu sinake naabukamu nalukyusa mu lugisu. Same message nga njagala message eno etuukire ddala mu bantu ab'Amasaba. So nzikiriza akagambo ke wangamba ebusaabala lwe nasooka okukumiitinga nkagambe bano abantu
Banaye Mr. President yangamba nti one man plus the truth is equal to the majority. Kakagambo President sijakelabira kyova nsigala nga ngamba bannaffe abalwanyi ba freedom. People power. Teka akajimba, teka imba. Yo, the staff must get going. Especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes the target of suppression, opposition becomes our possession. Moyo kose kwa menyukire, nenga na manyire tinina we kwa menyukire. Kuli mutu wendi kubona ayungu bale, beba subira ya ukapuke bali kubona. Ati, bala labo ya basinava, mindirisi wanenga, patamba esi wawaba. Kabesi bandi wabire, kibachizi ukumpo na bungare. Kuloma, katamako wazi, jalo ngajibuke we, nyukawu, mujende, kutalo kawa chalo, jendo lule, nyukawu, Nyukakutende, Imamani, Nyukakubali kafe, Nyukakutende, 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 Imamani, Nyukakubali kafe, Nyukakutende, to them right now. That is part of this last dance.
tugenda taking ebifaananyi principal ajja kuyimirira wano abakamera fena tujja kudda wali abantu baddeko wano katini ebifaananyi bibiri chairperson you can take over. Thank you very much. Thank you, my brother. We shall try to get some order. Please allow him room for the principal to come so we can take the photos. We are starting with Mbale District. The team from Mbale District, please step forward. Mbale District. Mbale District. Abazadde mulina emirembe mwabasooka Mbale District. Chamani w'Embale beera saagala kufiiringa Mbale District. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Mbale City. Mbale City. Mbale City. Mbale City. Mbale City baje banange mspreading it. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Yes, baganda bange mwenna abali ku eddoboozi lya Uganda. Mwebale nnyo okubeerako, mwebalire ddala ababashayarinze. Ndowooza kansuke mbeerekereze ndaba omuliro gumpeddeko. Ssaawa 2 bambi mwebala ababaddeko abagumiikiriza embeera yonna gye tuyiseemu mugirabye mu ttawuni gye twasookedde ddala ku radio mwalabye baganye DPC ne RDC batoye order eri manager wa radio gye bayita BC radio. Baani yonna nkubira bannange mbagamba batoye order balemese radio show His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'adde alina okubeera nga ategenda mu maaso era nga omumanyi ffe tetuli bantu basika muguwa tugondedde biki ebyo bye bayogedde ebimenya amateeka ne tuvaayo ate ne tujja wano bannaffe babadde batutegekedde nga tugenda okubeera nga tumiitinga ba leaders mu Busoga sub-region era nga olusinkana luwedde.